Gyobadde obulidde? Mbaddeyo mukwano. Coffee, anti COVID. Covid akutta ati? Si bulungi, era tuba tetukola, abawagizi baffe tebakola, naye twakimanyiira. Tuli tusaba busabi Katonda atuyambe tukiveemu. Wafulumiza akayimba akapya. Eh. Lwaki wakafulumiza kati nga waliwo entalo nyingi nnyo ezigenda mu maaso ezikwatagana n'obulamu bwo ne famire yo? Ah, nze nyimbira abawagizi bange, nyimbira abawagizi bange. Ebya famire ebyo bibaawo, tewali famire etalina bizibu. Idea y'akayimba kano ani yagira? Akaliwa konna, bikalubye oba singanitsoke bikalubye. Chris eyakawandiika. Twalaba nga abantu saawa eno bali mu lockdown, eh? Abaagalana baliko bombi, netugamba katubafulumizeeyo akayimba beeyongere okukkaanya. Kayimba kano baasi kyesinga okunyumira? Lwonna lunnyumira okuva ku ntandikwa paka ku nkomerero. Olinawo osanga nga ebirimu oluyimba luno byogera ku bulamu bwo ng'omuntu nga gwe Serena Bata? Sigenda agamba nti obulamu bwange bwonna gyenvudde mabega nambadde perfect, naye kayimba kafa abakyala na bonna abalina bannaabwe. Bw'otalina munno? Ndisinga nitsoke keeko okubiri kentadde. Kayimba kano singa nitsoke kokakwatako? Kalungi nnyo, ne ba single nabo gye bali. Oli yandyebuuza mu Serena ali single? Ndi single and it's okay. Eh? Singa nitsoke. Ate oba yakunoonya? Obudde bukyale, bagira balinda mukalisoke tunoonye kasente. Si papa agamba? Ndudde omuwuliza, naye kyemmanyi ali bulungi. Watadde akayimba nti bagamba muno wakakubye okasindikira mukyala munno Brown Sugar ku byamutuuseeko. Ii, nedda bambi. Amagezi genyinza owa Sugar, abantu balina ebizibu saawa eno, embeera embeera gyalimu si nnungi, agume. Abakyala tuzaalibwa obujja, agume, atandike buto, ya atwale obulamu bwe mumaaso, ebisigadde abyesonyiwe. Amagezi gempa Brown Sugar, ebizibu ebyo tubiyitamu ng'abakyala, waliyo n'abakyala abalala abali eyo nga bayita mu bizibu bye bimu, neffe tuli bakazi, tuguma. Kyemusaba kintu kimu, agume ng'omukyala, oba yali mu malwaliro oba yajja yavaamu embuto, ebyo bibaawo, naye saawa kati agume makazi, atandike obulamu obupya, kuba kati nange naguma, ndi fine, nkola. Eh, obyerabira n'otandika obupya. Management yo ebyegambye? Nungi nnyo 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 nnyo. Mukulu Papa yagambye abo bamafiya baagala musuula, bakozesa bakyala bo musuula. Kino kyogerako ki? Nanti ye ye yagambye, si nze. Eh, yabimanyi, nze sibimanyi. Olowooza ennyimba z'oyimba ziyinza okusuula Sipapa oba just yeeraliikirire nti Ye ate atayimbira ye nga zimusuula zitya? Tesobola, ate nga zimusuula zitya? Ffe tuyimbira abawagizi baffe, tuli ku muziki waffe, tetuyimbira muntu kinoomu nti waliwo empalana eziriwo. Nze nga nze focusinze ku music career. Jambo ebisembayo ebyabawagizi? Mbaagala nnyo, beebale kumpagira. Single and It's Okay ye audio mpya eyafulumye. Vidiyo ya bikalumi eri etya? Bannange abawagizi, temunampa comment. Abakyala abafumbo mbatumiddeko, mwebale kuuma maka. Basinga and It's Okay akammwe kafulumye. Mbaagala nnyo.